Kali, amanya nze waswa Emmanuel mwebale nyo okubanga mtu gobera nsubira muli bulungi obulamu obugamba ki amujebale gye mukola mbatumiddeko ne mbabuuzaako mwena gye musinzira. Mutegedde nti emmotoka ya Kyagulanyi Ssentamu ekubiddwa n'eyasibwa endabirwamu n'emipiira bagifumise olw'ebyo ebyasi ebigambibwa okubanga bigiyiseemu mu bitundu gy'abadde eyo. Nga bweri enkola y'abannaffe abawakiseka bo bamupatana wendi sikulini bagiguze era ne bagimuweereza mu bwangu ddala emmotoka esobola okuddamu ate eddukanya emirimu. Mujjukire kuli bagikuba ne bagiyiwa ng'ava okubeera nominated olwaliira bazimu ne bagikuba ne bagiyiwa luli baakuba yadinisa ne bamuwa edinisa nga nnamba leero bamuwadde wendi sikulini. Wendi sikulini za bbeeyi abamanyi b'emmotoka tali wendi sikulini wendi sikulini tezikkawanza mitwalo abiri ekyo mukimanyi. Oyina okuba munolabiri okudda waggulu okusooka ng'ogifuna bagiseera okusinziira ku kika kya mmotoka ki ky'olina owekitegeera kati kya vigi okukosi baya bbeeyi. Naye abasuubuzi be bakiseka abamu ku abo bakola omulimu mu kusupportinga struggle egenda maaso y'okukyusa gavumenti tulete NU Uganda gye mumanyi obulungi under NUP Kyagulanyi Ssentamu ensi gwetunulidde okubanga yalina obusobozi okutekinga over gavumenti ya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni owekitegeera gavumenti ya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni struggle abantu bagisupportinga mu buli mbeera yonna. Bannaffe abawakisekawo baasalawo struggle endabirwamu eyatika gye bazzaamu eyatika gye bazzaamu era tugenza okuziba nga Ssegirinya apostinze endabirwamu bannaffe abawakiseka gye bagulire His Excellency Kyagulanyi bagikwata ne bagigye bakiseka ne bagitransportinga paka ewuwe ne bagiteekamu ne bagifikisinga byonna mu ngeri yakuwagira struggle. Nabagamba struggle eno buli omu agiwagira lulwe ffenna tuwagira struggle ku level kwetuli temutaate mutuyingira nyonga ne mutuyingira matemu supports dead struggle tugiwagira mu mbeera n'esoboka buli omu abeebweru struggle bagitaddemu ssente tubeebaza aba wano ku ground struggle egiri ebunye NUP buli wamu weeri abala struggle ffe nga bannamawulire bulira okuba story ya Kyagulanyi struggle bwogigaseeko buli wolondola Kyagulanyi newawulira Kyagulanyi tegenda maaso kulamu we struggle bwogikoze ki buli lwenkola story yongira nti 14-15 struggle mba mugigaseeko ettoffaali niyo mbeera bibiri struggle mba mugitaddeko ettoffaali so mba ngigaseeko bannaffe so struggle buli omu tumwebaza ku nkuba gyagikubyemu buli omu alina kyatadde ku struggle eno mu kyasobola abakiseka baleeta endabirwamu ezo ne spare w'emmotoka buli omu alina kyaleeta ku struggle to make sure nti ekintu kigenda mu maaso katulinde tulaba ate ebina happening ekyajja kuba mu updates zonna ku binaaba n'ebinaafa ku electoral commission nze waswe Emmanuel.